Ndabususa muketerekerera ko kujagulisa ko nyirinsi Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi okubiri agenda okuweza emyaka 29 nga atudde ku namulondo ya bajjajja abalamula Obuganda. Omukolo gw'okuza Amatikila gw'omutanda ku mukulu nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda era okutwaliramu enteekateeka ziwedde ng'emikolo gya kuyindira mu lubiri lwa Namunswa olw'emmengo. Omwaka gwali 1993 maaso mwogi lwe yali engoma era Obuganda bwabugaana essanyu akasozi Nnaggalabibuddo kaawuma olwa nnamungi w'omuntu yava ebule n'ebweya okubaawo ng'Obuganda bufuna Kabaka. Wakati mu kujjukira Amatikila g'omwaka guno, Kamalabyonna wa Buganda Charles Mutamayiga kinoganyiza nti Obuganda bwenyumiriza nnyo mu bukulembeze bwa Ssemunywa kubanga abadde musaale nnyo mu kulwanirira eddembe ly'obuntu ng'emirundi mingi avuddeyo bukuukuubira n'ayogera ku bikyamu ebitagoberera amateeka omuli n'okugobaganya abantu be ku ttaka. Oyinza okutunula ku ludda olw'ebyenkulaakulana ebibaddewo bingi. Obwakabaka bulijjo ngamba abantu nti bufa ku bantu, amakulu g'obwakabaka bantu. Ne bw'ogamba nti obwakabaka kitegeeza nno na buwangwa era nno n'obuwangwa ababigoberera bantu. Kaakati embeera z'abantu nkulu n'omulembe mwe tuli, tuli mulembe gwa kubangulwa, gwa buyigirize. Bw'olaba abantu abeeyongedde okusoma ku mulembe guno olw'okuba obwakabaka weebuli bangi nnyo. Bw'otunuulira ebyobulamu engeri gye bikwatiddwamu naye n'okulwanirira eddembe ly'abantu, Kabaka buli budde abeera ayogera ensonga z'okulwanirira eddembe ly'abantu, okussa ekitiibwa mu ddembe ly'abantu, naffe ffennyini tukikola. N'olwekyo obwakabaka buyina ebintu ebyo bye butuuseeko. Katikkiro atendereza nnyo Kalema Kansinje olw'okutumbula ebyenjigiriza n'okulaakulanya abantu be mu mulembe gwe guno. Enteekateeka tubadde na nnyingi ze muzze muwulira okulwanirira omuntu mbi enkulaakulana ekuva eddeeyo nsindikanja ke, enteekateeka za bukadeefu okuva eddeeyo emyaka egy'ekyenda egy'enkumi ebbiri, enteekateeka kati ze tulimu eza mwanyi terimba, byonna ebyo biba bya Bwakabaka omuntu asobole okukulaakulana. Ate n'embuga z'Obwakabaka, kubanga Obwakabaka engeri gye buli nti kitegeeza bukulembeze, Kabaka ebifo byafugiramu, ffe abaami mu bifo byetutuula obanga ku mbuga wano ebulange oba embuga ez'amasaza amagombolola nnyingi nnyo zirongooseddwa ne zijjayo ekitiibwa ekyo n'okulaga obuvunaanyizibwa obugenderako. Kale obubonero weebuli bungi n'ebintu weebiri bingi bye tusobola okwogerako myaka 29 bye tuzze tulaba nga Kabaka ali ku nnamulondo. Ssente w'olukiiko oluteesiteesi olw'Amatikila gasekesa ag'omwaka guno era nga ye mukubiriza olukiiko lwa Buganda olukulu oweekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule akasizza nti enteekateeka zonna okutwalira wamu ziwedde. Era we njogerera ndi mu lubiri nga teekateeka zonna tuziggyeko engalo era omukolo tulinze budde Katonda kubuggyako giba enkya omukolo gutandise. Ekyenjawulo kitujjukiza nti Obwakabaka bwaddawo ng'ate buzzeewo nga Ssabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owookubiri nga yabuzaawo. Kati tujjukira nga tusanyuka olw'Amatikila nti Kabaka yaddawo Obwakabaka bwebuli Obwakabaka bwa Buganda era ne Kabaka tonnamulonda atudde. N'olwekyo kikulu nnyo eri Abaganda bonna kubanga kibali mu musaayi, kibali mu kwagala kwabwe ne mu mbeera zonna zibatambuliramu obulamu bwabwe bwa bulijjo. Omukubiriza olukiiko lw'abataka omutaka Augustine Kizito Mutumba ku lw'abataka abakulu ab'obusolya asabye Obuganda nti nga bujaguza Amatikila buli muzzukulu asanye enyumiriza ennyo mu Bwakabaka bwe buno. Abantu ba Buganda tuyozayoza Ssabasajja Kabaka okutuuka ku myaka 29 nga atudde ku nnamulondo. Abantu ba Kabaka mwenna mwenna tubakubiriza ffe ng'abataka abakulu ab'obusolya okwongera okwagala Ssabasajja Kabaka, okwongera okweyagala nga ffe Abaganda, twongere okwagala ennono zaffe, ebyobuwangwa byaffe, ate era twongere okulabika nga twetiraba mu nkulaakulana ezaffe ng'abantu, tusobole okuba nga tulinyisa Obuganda era tutwale Buganda ku ntikko. Ssabasajja Kabaka wangali. Ssentebe w'abavubuka mu Bwakabaka bwa Buganda mu kibiina ekibagatta ekya Buganda Youth Council Ssejjengo Baker agambye nti omulembe Omutebi gwa bibala nnyo eri abavubuka olwakyukyulukoma nantawetu okusiima n'asembeza abavubuka mu mirimu egy'enkizo mu gavumenti ye. Tunyumiza mulembe Omutebi ekisooka bw'otunuulira ebitongole by'Obwakabaka byonna ebisinga Ssabasajja Kabaka by'azze ateekawo abikulembera abavubuka, ate abavubuka
Wedde Obwakabaka baabuyitanga bwa bakadde. Naye Ssabasajja Kabaka we yatuula ku nnamulondo ya bajjajjaabe, abavubuka abasembezza, olaba kabineeti erimu bavubuka, olaba bassenkulu b'ebitongole bonna bavubuka, abakulembera ebitongole mu departments njebonaabuuza bonna bonna bavubuka. N'olwekyo abavubuka tubadde bankizo nnyo mu mulembe gwa Ssabasajja Kabaka nga tukulembera, tufunye emirimu, tufunye obuweereza obw'enjawulo. Ebyenjigiriza Ssabasajja Kabaka awadde abavubuka ba Buganda bangi ng'ayita mu kibiina kye kya Kabaka Education Fund. Abasomi okuva ku primary, secondary, university bafunye emirimu. Omwana w'omuwejjere alina essuubi nti ono yasobola kusoma amasomero amalungi ng'ayita mu bitongole bya Ssabasajja Kabaka. Omutaka Kawuna Frank Magala Lwembawo avunaanyizibwa kukuuma olubiri lwa mujaguzo agambye nti basanyufu bya nsusso kubanga Magulu Nnyondo yasimbye ku Matikila g'omulundi guno enkya okulamusa mujaguzo. Essaawa eno ndi mu lubiri e Mmengo mu kumaliriza enteekateeka ez'omukolo gw'enkya ogwa Matikila. Nze ne ttiimu yange eya mujaguzo twetegese bulungi ddala era tulina essanyu lya nsusso nti Beene ajja kulabikako eri Obuganda era ajja kulamusa ku mujaguzo ekitiibwa kyonna eky'Obwakabaka bwa Buganda kisobole okuvaayo bulungi. Engoma mujaguzo nkulu nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda, bwe tutyo ku mikolo emikulu nnyo egy'okujjukira Matikila ge n'emikolo emirala egy'essanyu. Engoma ya mujaguzo Beene asiima nevaayo nemusanyusa nesanyusa n'abagenyi be. Mujaguzo ngoma nkulu nnyo mu buwangwa n'ennono za Buganda, ng'engoma ezikuumirwa mu lubiri olwo zisukka 1200 mu zomu emuli Kawulugumo, Kulembera, Namanyonyi, Ttimba, Mpase, Buganda n'endala nnyingi. Mu buufu bwe bumu obwo, abayizi b'essomero lya St. Julius ekyabakuza Masaka beegattira mu kibiina ekyabaganda Nkobazambogo ne Camp David basibi bakola bulungi bwansi mu kibuga ky'ekyabakuza Masaka City nga bajagulizaako nnamunsi olw'okuweza emyaka 29 ng'atudde ku nnamulondo ya bajjajjaabe. Bannankobazambogo bano bakulembeddwamu omuyima waabwe Thomas Bwama era balonze ebisasiro byonna n'okuŋŋaanya obucupa n'ebiveera byonna ne babyokya. Bwama agambye nti ekibuga kino Ssabasajja Kabaka yasiima n'akisaba era n'ekisuumuusibwa na n'olw'ensonga eyo kibakatako okukiyoyoota. Tuzze okuyonja tawuni y'ekyabakuza ngaffe Abaganda Nkobazambogo n'abayizi wamu, ekinyusi ky'ekyokulaba nga tukuma obuyonjo Ssabasajja Kabaka bw'atukubiriza, ng'era twongere okukuza Amatikila ga Ssabasajja ag'29. Abayizi bannankobazambogo bagambye nti olunaku luno Ssabasajja kwaweereza emyaka 29 ng'alamu n'Obuganda lukulu nnyo eri obulamu bwabwe, ate n'essomero lyabwe likulirwa Oweekitiibwa Mary Babirye Kabanda, nga mu kino babadde balina okubaako ekyenjawulo kye bakola okuzza olunaku olwo. Erinnya nakuya Gloria Ssentebe Baganda Nkobazambogo kuva ku St. Jude. Tuzze wano olwaleero mu kyabakuza kola bulungi bwansi. Ekirala tuzze wano okusobola okumanyisa abantu ekibiina kyaffe wamu n'ebirungi bulungi bwansi. Ekintu kino tukikola okusobola okutendeka abaana bano yonna yonna gye babeera okubanga bafuuka abantu ab'obuvunaanyizibwa. Erinnya Matovu Simon Peter, nga nvudde ku St. Jude Senior Secondary School Nkobazambogo, nga nze mu w'amagezi owa Ssentebe. Tuzze mu kitundu kino ekyabakuza okola bulungi bwansi era nga Katikkiro watukuutira okubeera n'omutima gwa Buganda ogutafa, tusazeewo tuyonje ekitundu kyaffe twongere obuyonjo mu kitundu. Ekibiina kya Nkobazambogo kiri mu masomero mangi era kiyigiriza abaana ebintu by'enjawulo okugeza empisa. Abaana bayambibwako okufuna empisa naddala eyo mu masomero. Minisita w'ebyobutebenkevu Vincent Bamulanga Kisempijja abuuliridde bannayuganda nti beewale bannabyabufuzi ababuzaabuza nga bagamba okwekalakaasa olw'emiwendo gy'ebintu okwekanama ennyo. Sempijja ajjukizza bannayuganda nti ekizibu kiri mu nsi yonna, ate ng'amawanga gannaggwedda ge gaaleeta olutalo oluvuddeko kalunsambulira kwe kulabula abateekateeka okwekalakaasa nti gavumenti yaabwe tejja kugumiikiriza abo abagezaako okutabangula eggwanga. Akubirisa bannayuganda bakomye okudiibuuda naye bayige okukekkereza kubanga bwe byatuuse n'amanga gannaggwedda ekyo kye gakola. Ebintu byonna tundibwa mu maduuka mu nsi yonna birinnye bbeeyi, era kye tutannatuuka wano e Uganda, kye tutannatuukibwako kwe kupima
ensi endala kati zipi mebintu toyinza genda n'ogula butto lita tano n'ozigula family emu n'ozigula mu supermarket ya Bungereza bakupimira nti twala lita bili nawalala nawalala batuuse ku American number president naye ekyokudibuuda yakigambye abantu kereze Bungereza bapima n'okupima ebintu ngolubo bagezezaako kuwaliza omuntu okwekereza nga bamupimira naye wane Uganda ekyo tekinnabaawo tulwana government irwana ebi mungeri endala okulaba nti ebintu ebisinga obungi bituuka ku bantu emmere eva mu byalo etuuka mu kibuga kino katemba w'ebyobufuzi nti twekalakaasi oyo katemba waabe y'abafuzi onekalakaasa onojjako government zonna mu nsi mu ngeri emu Ssempijja asabye abalimi okukozesa omutimbagano okwekulaakulinya nga batundirako ebyamaguzi byabogeza ng'emmwanyi embuzi ebyennyanja n'ebirala olunno omutimbagano bagufunemu omuganyulo ensi ezaagala otugulako ebintu byaffe mbategeeza nti zaatuuka dda mu mulembe bambi ffe gwe tutannalaba olwaleero nabategeeza nti etteeka likkiriza omulimi w'emmwanyi okulanga emmwanyi ze ensawo y'emu bw'eti n'agiteeka ku mitimbagano gino gye mutambula nagyo mwogererako mafuukuule nga muvuma bannammwe naye ng'oggyeeko ebyo bye mwogerera ku mitimbagano ebyo oyinza okukozesa omutimbagano okutunda emmwanyi ebweru noonoonya omujapani noonoonya omuwarabu omugagga omumerika naye toyinza kukikola bukozi nga manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Cortez Multifreshener ha nzijukira mutabani wange bannenga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Multifreshener bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyiramu Cortez Multifreshener kawunya bulungi olunaku lwonna asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna akakasibwa National Drug Authority Cortez Mouth Freshener nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mfazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwedde kende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna Musango munamateeka yenna okuvumirira ennamula y'omulamuzi oba ennamula ya kooti nga munamateeka Kasim Ssekalema bw'annyonnyola. Kimenya mateeka okusanga munnamateeka nga tassa kitiibwa mu ssemateeka n'amateeka amalala wamu ne kooti ate mwakolera emirimu gye. Gamba okugeza nga munnamateeka n'asinkanibwa nga ate yavvoola abalamuzi oba ensalawo za kooti ku misango egiba gisaliddwawo mu kooti. Kubanga obuvunaanyizibwa bwa looya yenna mu mateeka y'alina okukulembera mu kussa ekitiibwa mu nnamula y'amateeka ne kkooti z'amateeka era kiri wabweru w'amateeka okusanga looya ng'avumirira ensalawo y'omulamuzi yenna ne w'oba tokkaanya na nsalawo eyo kubanga w'obanga gwe munnamateeka agategera ate gwe ayisa olugaayo mu nsalawo za kkooti olwo omuntu wa bulijjo abeera tasobola okubeera nga addamu okuwa ekitiibwa enkola za kkooti n'ennamula yaazo mu misango egy'enjawulo era singa munnamateeka yeeyisa mu ngeri etyoboola abalamuzi oba ekitiibwa kya kkooti munnamateeka oyo n'amala atwalibwa mu kakiiko akakwasisa empisa bannamateeka n'avunaana omusango gw'okuyisa olugaayo mu nkola y'emirimu gya kkooti asobola okubeera nga avunaanibwa n'abeera nga awummulizibwa okubeera nga okukola omulimu gw'obwa puliida okumala ebbanga eribeera yigereddwa akakiiko ako oba sinakindi n'okubeera nga agibwako layisinsi emukkiriza okubeera nga akola omulimu ogwo olw'obutassa kitiibwa na kugondera mateeka wamu ne kkooti mwakolera akulira oludda oluwabula gavumenti mu lukiiko lw'eggwanga olukulu era omubaka akiikirira nnyendo omukungu mu paalamenti akoodde ababaka bannakibiina kya NRM bakomye okuyisa ng'obuyisa ebyo ebiyamba omuntu omu naye balowooza ennyo ku ggwanga n'abalonzi ababalonda omusasi waffe Tomusai Kayinja kaatuwa ebisingawo Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba okusaba bwati ababaka ba paalamenti asinzidde ku mukolo ogutegekeddwa omubaka wa Mawogola South Goretti Namugga okusonda ensimbi okugula ettaka awagenda okuzimbibwa eddwaliro eriri ku mutendera gwa Health Center Form constituency eno eya Mawogola South mu disitulikiti y'e Ssembabule ng'omukolo guno gubadde ku ssomero lya Kyebongotoko Church of Uganda Primary School mu ggombolola y'e Mitete n'agamba nti mu paalamenti gye batuula waliyo ensimbi ezimala okuzimbira Mawogola South amalwaliro
Owekitiba Mpuuga agambye abemawogola nti emyaka ana gye bamaze nga babaka ab'ekibiina ekiri mu buyinza babaguyaguya Omukama Katonda agibasonyiye n'abaleetera omununuzi wa constituency eno mu mannya ga Namugagoleki n'agamba nti tebakyaddayo kukola nsobi okulonda abantu ababaguyaguya. Abaddeyo obukadde bw'ensimbi 10 ku mulimu guno. Ssentebe wa Kabondo Kabaka wa Paalamenti abava mu Buganda Muhammad Muwanga Kivumbi asabye bannayuganda bakomye okusangawo emigongo abafuzi ababi kwe balinyira ate ne babaliisa akakanja. Omubaka wa Mawogola South Gweti Namugga yateesezza omukolo guno agambye nti baasalawo ebyobufuzi ne babizza ku bbali batwale ekitundu kino mu maaso. Ensimbi ezisabye mu bukadde 12 mu mpeke ne mu kusuubiza ze zisondeddwa ku mukolo guno era nga gwetabiddwako namungi w'omuntu okubadde ababaka ba Paalamenti nga bangi babadde ba ludda oluvuganya gavumenti wamu n'aba NRM abatonotono n'abakulembeze abalala mu disitulikiti ey'Ssembabule. Tomusange Kayinja ku lwa CBS na Sakasite. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla wanywe dekacayi ka modernity akawomu gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Gabali wamu ne pikipiki TVS HLX 6125 kati nno gyeyune okuva mu yuvurage ebanda. Budu ewangu de singo gole badde mu kuwerere mu mpaka za Masaka Buganda ez'omupiira ogw'ebigere mpiira ogubadde kuno obugombe mu kisaawe kya Masaka Recreation Grounds. Golo ya Budu etebeddwa Bunyaga Bruno mu kitundu ky'omuzannyo ekisooka wakati munnamungi w'omuntu agweredde mu kisaawe ekyo. Budu kakano ewezezza obubonero 7 ate singo esigadde ku bubonero 12. Empiira emirala egisambiddwa bwekula ekubye Butambala golo 3 ku bwerere, Kyaddondere Maganyi ne Buvuma golo emu ku emu, ate Gomba ekubye Kabula, Mawokota ne kuba Kkooki golo 3 ku bwerere, Sesere Maganyi ne Bulemezi twali alengedde Katimba ka munne, Buluuli ekubye Mawogola golo 2 ku emu, Busoro ne kuba Busujju golo emu ku bwerere, ate nga Kyaggwere Maganyi ne Bugerere teri alengedde Katimba ka munne. Ebyonga biri bityo, Uganda ewangudde omudaali ogwa zaabu era ogusoose mu mpaka za Commonwealth Games ezindire mu kibuga Birmingham ekye Bungereza, nga Victor Chiplangat awangudde Uganda omudaali guno ogwa zaabu mu misinde egy'okutolontoka ebyalo. Chiplangat emisinde gino agiddukidde saawa 2 eddakiika 10:05 mu butaano. Alfred Simbu munansi wa Tanzania akwangudde omudaali ogwa feeza mu kifo ekyokubiri ng'olugenda luddukidde essaawa 2 eddakiika 12:29. Michael Gitahi munansi wa Kenya akutte ekifo kya 3 ng'olugendo lwa luddukidde essaawa 2 eddakiika 13:16. Amawulire amalala g'ebyemizannyo tujja gakutuusaako. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsers Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0709699337. Saabalangira w'Ekereziya Katolika omutukuvu Papa Francis akinoganyiza nti yetannatuusa kuwummulanga bibadde biyitingana kubanga amaanyi akyageewulira nti ekiseera eky'okuwummula bwe kinaaba kituuse ajja kuwummula ng'amaanyi gamuwedde naye si kati. Bino Papa Francis abyogeredde Canada ng'akomekkereza obugenyi bwabaddeko mu ggwanga eryo gy'asinzidde okwetondera bannansi ab'eggwanga eryo bannansangwa olw'okunyigirizibwa kwe bazze bayitamu naddala okwo kw'abatuusibwako Ekereziya eruddeyo. Omutukuvu Papa nga ku bugenyi buno abadde atambulira mu kagaali yeraliikiriza bangi gye buvuddeko bwe yalwala okugulu mu nnaku eziyise, ebigambo ne bitandika okuyitingana nti omukulu yandibanga anaatera okunyuka nga munne bwe yaddira mu bigere Papa Benedict XVI bwe yakola mu 2013. Papa ono w'emyaka 85 egy'obukulu agambye newankubadde oluggi luggule mu Ekereziya naye si y'essaawa ey'okulekulira nti alinze Omukama amulungamiye ku nsonga eyo naye kaakano amaanyi gonna agatadde kuweereza Ekereziya wa Mukama. Bannaffe, ag'essaawa zino kangamalize mbufunze.
Obuganda busuze muketerekerera ko kujaguliza ko nyirinsi Ssabasajja Kabaka Ronald Muna Mutebi okubiri agenda okuweza emyaka ya 29 nga atudde ku namulondo y'abajjajja abalamula Obuganda. Minisita y'ebyobutebenke minisita y'ebyokwerinda Vincent Bamulanga Kisempijja abuulidde bannayuganda nti bewale bannabyabufuzi ababuzaabuza nga bagamba beekalakaasa olw'emiwendo gy'ebintu egyekanamye nnyo. Akulira oludda olwabula gavumenti mu lukiiko lw'eggwanga olukulu era omubaka wa Nnyendo Mukungwe Mathias Mpuuga Nsamba akonda ababaka bannakibiina kya NRM nti bakomye okuyisanga obuyisa ebyo ebiyamba omuntu omu naye balowooza ennyo ku bannayuganda n'abalonzi abasindika mu paalamenti. Songa Uganda wangudde omudaali ogwa zaabu ogusoose mpaka za Commonwealth Games ezindire Bungereza Victor Kiplangat bwawangudde omudaali ogwo mu misinde gy'okutolontoka ebyalo era nga gwe mudaali ogusookedde ddala. Ne Ssaabalangira w'Ekereziya omutukuvu Papa Francis akinoganyizza nti tannatuusa kuwummula nga bibadde biyitingana nti ekiseera eky'okuwummula bwe kinaaba kituusa ajja kuwummula naye amaanyi kati akyageewulira. Ge mawulire yagessaawa zino tubagala nnyo okuyobujjajja agundegunde masomoji.